Yesu ketugenda maso katono nyo. Tuchalengera kalon katono nyo. Omanyi mukwano gukuletera okubanga embuzi erabye ekisula. Era mukwano bingi betusuubiza ngera tulina betusuubira. Ng'okwawula okuva mu Entebbe Film Production. What if something bad has happened to a kid? Kale no, ekintu kino kyalabika okuba nti omuwala ono ali mukwano n'omulenzi oli wadde ssebwavu. Ate nga aluwa abayaye ku kyalo abaali bateekamu ezaabwe naye ng'omuwala ono akyagaanye okuba nga bakwatagana. Job flaking tulengera kala katono nnyo ate nga ye ssaawa nagambye kateke na Uganda ku ntiko. Just make sure every tukyalengera kalango nga ntunulanga queen. So nakutegeeza nti ebina Uganda bino tuba tulaba wabaawo byetutegeera mu bulamu bw'abantu era ne tuba nga tutegeera obaoliawo byetubadde tumanye abatuuse nti mu nsi mu ebiri bakitegedde bulungi nga kano kalawa jasebeera ng'osubscribinga ku eno channel ate munange tubeere nga tuli wamu wekatuukira obeere ng'okota wuliro kakati ku mulundi guno kyetuleese ate nakyo kigenda kuba kisufu kamala. Kano ketuleese walaba Kateete, walaba Zumbalu, walabye Jowero, the naughty boy, the naughty. Ku mulundi guno tuleese ekyomulembe ate ku simu yo, ku sikurini yo. Ne batugamba aba Lodon Media ne ba Geoffrey King Visuals begasi wamu okubeera nga batuleetera ka sinema akoona ku olwaleero. Bwama Films and Music Production presents ka sinema ketugenda okubanga tetuwomerwa akawungezi kona ku lwaliro. Bakuletedde abazanyi bo Kevin Ntege, batugambye Gloria Drandi, omwana wetwamulabako muyo My Hero, Nisima Heavens, Mutunji Denmark betwamulabako muyo My Hero, Bogere Ivan gwe bakazake lya Kateete, Binzika Dorini, bonna muno Kakembo Johnson, Naiga Flavia, Mugisha Andrew, Lakotane Chivumbi Innocent, Netu wa Mota Kumukali akaitu wada XBT, Guy Tom, wa Guy Thomas, wana mulezi yoneita kuuze mumuruno, na Chitendi Madina, agenda kuzanyiranga ana, muka sinema, keba isa maziga ga ana, kasufu, kawomu, kaku watakula mugo, uwa mtu wabulijo, Kalema Ronaldi, Assistant Director, Songa tina chene Judith, Mwandisi Warugero, Usura Rodrigo, Director of Photography, Songa ati Geoffrey King, ye producer, ati director wa cinema. Tuwaka tandika, patu gamba tutandikide kuchaluba chita Kodi, Chirimu District EMPG, uwe tutandikide, wadu wano, toya gala, kola mirimu mwana gu, ikanku, waje, mama gundi. Kuli kasera okuba umwana olinga olinga akuba ente oyo umwana sebo kuli kasera umwana guku basi ana umwana mutuze mwulirire abatuze balabye kitawuse ne bajja ba nchamu kuba nchamu wewe nyulo yo umwana tampuli atali pala olalida mu magezi zanto ina kuba umwana sito ina okukunjula sikwe kuba mbuli ya mbuli umwana mbuli ile buli za jategira maso wachitegira lubadde lubadde ndo mwemuloza oyo umwana muloza na katadi ko mbuli ugomusango gwa mana ugomusango gwo kolano okutulugunya omwana ejirizo mukuba tudda wana rukoma wanene uja kumona police yuno bambi mukazi watu police enalamula bamuita ana mwana kasoma ro mama amukube emigo kunchamisa nano lweguru eringa dozi ya makirinda tukugambye munange tugenda ko tugenze naye omulundi okudda ko tujja kuleta naba amateeka mbane mpita ko ne munju kalabe akana ateka ulira noka kubisa omuzingonyo ne kugwerera noku bane mpi ne munku ne kukuruma kankutwa ali yonkuungiri kakati omwana ono bamuita ana filmu bajita Amaziga ga Anna abeera ni mama we wabula embeera gyebabeera mu yeeyo sigamba nti n'oba omwana ayina effujjo wabula mama mukubi mama mukubi kakati abali awo kinene kijja kikwano kye era mama zemu nakukuba ndowooza nkulaba akulaba oli mukungangala akukubye bambi kyoli kyekikamagu ne mama oyo yakuzaala neddala omukazi oyo yakuzaala yanzaala munnange
Yazara. Wachito gamba tata. Wachito bilo pira kuchitao. Tata ze namusanga wa. Tatoi ee. Tome tata ujali. Buchoba auto. Ee. Kakati. Omwana ono. Atulaze tamanyi tatawe. Era tamanyi tatawe wajali. Kati wano tudde eri kateti mumumanyi webogere ivari oligiro lyebuzi bulo wali mumugamba wandizeyo kusomero ebyokugenda kusomero nadduka dduka ate nebakutaba nebakusaba ez'obuugi simanyi leeta enku kusomero nebakusaba n'enkumbi nze nagenda kulima ku simanyi kwera kusomero bali kubantu menji eyo muleeta enku za kufumba buugi anti wulira okusoma nze ebyo byanzija ne mukusoma ye kateti kati nga olowooza kamagu tajja. Ah, ha, gamu tena rui sunu kamagu. Abada tuli wakubibwa, oba. Ate watena rui sunu. Kubanga zenumirira. Abuza. Mama wam. Abada tuli wakubibwa. Kubanga ana baziba bamukube emigo chiro misana iringa dozi ya makirinda. Taina kumisinga dozi. Ndichika onezi nevu zoba ya muzala anti ya muzala munange. Chicho keza kutegeza guwa ina kama gu. Kontabula. Kwa nawe wandi watu neso nyua. Ewe wiembade kwa. Ndi wano tulipumbozi zange zabantu zabana batu. Ola lugezi gezi. Lugezi gezi wabantu wabakulu. Ine chati. Mwe ingiza mbozi zabana batu. Mbifuteko, mbifuteko atake. Nine? Naro iso ndaka magu. O ina wosobo la kuteko mtu. Na kuyamu, na kuolu. Kati abuza. Abuza katete mgezi we. Toka atake. Oli usi ukana gwe. Oli kaka tuli utuzi kumutu we. Tero acho mbuzi. Atero acho ugamba mtu lawe. Gwe ngejwa gamba mtu kula magu. Gane chitoko lawe chisimbila mdimilo chimala mwaka mula. Amua example, igi. Zino. Kati ainama kizike ya mua. Oyajja ya hii ya chika magu ya sika yonu. Namu gamba jangu. Nina chenji za jangu. Kumigo mama oja kuba. Jangu nine chidako. Na jamu isewo. Awana wamanyi. Awana angabadaruba fujo. Kati haisi za umune. Namu gamba jangu. Namu sampa keno. Hati mwemula gawa wa musiko. Ah, just. Ngamu wa musiko. Kwata gagona fetu kwate gafwe. Zima ilu wache abantu wakulu mwebu zama gezo urumu. Tuli mumbozi zama na batu. Tuli mumbusto. Haka nakumane wekari kulira. Ah, zika ngende neno. Kakati ingabajia. Tugende. Tuli no nonya chitao. Na eche esimanyi. Tukuwate eno. Oba kudio. Nae toma hinde tu. Toma hina je tugenda kwe. Ya. Ha. Kwele katuli no tuke watata utu. Kwele nono. Tutu. Aha. Kandabe. Ana. Aha. Bagwa ku mama we. Mama. Yaye. Ah. Lagawa. Mubade mulagawa. Nina mama. Ane na mama ana. Ah. Mbuza kwe. Yakochira wo sit up. Lagawa. Ah. Ola. Obado lagawa. Mama wansonywe. Ana yet. Bamwe. Nakugana. Okwenjira chana ku kati. Obado lagawa. Nakana ne chana cho chine mfise mbi. Chinalwe iso chikamako chikusirwaza. Yango mbulire. Obado lagawa tugende ko nyinyonyore. Yakava kumigo, bamutwara kumigo milala. Mama Ana. Onkubiye. Ngenge ne wakasiko nebwa. Ne wakate banku bakugwe no nkuba. Obado ya galachi. Bacho sumbu omwana ngo mutawani. Njagamera. Nange njagamera. Amachi. Amabere. Nange njagamera galaka gega kuwaga. Njagamera. Njagamera mukazi kwa. Ate ndi ku. Nimsinze nembao. Ya mama. Ndi kukubanze ke ndi gamera. Gwe ana. Kana gwe. Omanyiride. Chamugamba mulazo si jagamera nachi buzama chindi amabiri kubagale kagega kwepansa chirine fujo chechinalo iso chikamagu kati ono yadda ku chiboko njagalo nyinyonyole nakakukuba emigo zamvu njagalo mbulire mubadde mulagawa omwana yagano okogera bawane nalwesi muba Eyo ne bajimuwongera yansambu mwemu naye batage dawo mama wena dawo kuongere mngenda kukuba mpaka chiro mpaka wono oyogera nare sa danga medina tugende wata tunoni tata nare isa ngami tuge tunonye tata wange tata wo tata mama ipayo gira kucha tata mkazi watu namanyi gamugwa Chiboko ya jisula nokutula na atula wansi. Ruwachi, ebirozo,
nga bimulinga ebirowoozo. Agamba banange. Anna. Agamba Anna. Ekiro wali. Wayozeza n'ebintu byejjo. Sinaba. Yoze ebintu. Ngendo yoze ebintu. Ngendo yoze ebintu munange. Yali amwegobako. Kubanga ekyamazima yali yeetaagamu okubeerako yeka. Omwana ono akuze kutuuka wano. Abadde tayogerangako ku kya kitaawe. Lwa nsonga kirabika. Waliwo ebyatuukawo munange. Ebitera okubeera maama ono ng'ali yeka n'omwana we. Kati yalubirowooza mukazi watu. Nga tabitegeera. Kakati bamusindika okukoza ebintu. Kino kikamagwa era nekijja. Nekijja. Aha, oli eno. Oyagala kyati? Ani kwa? Yawa, tikati umwirabiti. Mukoni jari? Nisimani. Koni, nze simumani. Koni. Tomanyi koni? Mama u. Mama uye koni. Mama wange bujo ye koni. Mama bujo ye koni? Mama nyama nyagotu. Hii! Kumbisa jia kujisamu na wele no gama tiyo si koni yenye. Mama wenge jia mtulu kunyate kukubanga koni. Ana. Yosefu koni. Kakati. Kakati? Plani. Ebedi plani A kare yubiwa ya ganye. Mbati ndese plani B ya kavera. Vera. Plan B. Plan B ati. Kwe tobuza ati. Tobuza. Teka mune ngwezo. Mboko zi ya. Mboko zi banku bini nakuwe plan zo. Kamaku. Nakuwe plan zo. Vela. Wabado ntu wala sebu kulaba tata. Tomu manji. Lichi. Nemo nye tomu manji. Tomu manji. Tomu manji. Oli musiru. Namu gambi. Nse namu gambi. Jetuwa yetu genda. Bulejo kubele ma. Bulejo kubele ma magezi chana kuto ina magezi. Kono. Namu gambi chivele chiyama. Sembo. Katima mawa kubie migo. Nemo yandi kubie migo bibiri te wani mugambi jetuwa ditu laga. Katu. Ndeka. Yachi. Bangu kubie migo nsambu mumu kaga. Ya mkubie ya. Ya sekudenze kula bawa denu. Nanyo. Na kabina kaba bidi dakati wetu ugerida. Mugamba ya da. Yo. Yo kumino msambu. Nemu gamba. Na yabada nyongina yanka gamu msambu. Nemu gamba jetuwa yetu genda. Sina gafa. Lala. Nawe iso. Mboko ze banku. Ya tunuliroro na mgamba. Mboko ze banku bie. Ate. Sicha ina diru na we. Sim. Siji na wade. Tata oto mmanyi. Tata oto mmanyi bulijo. Simu mmanyi nalimula bieko. Mmanyi. Kufabu tonze sila banga kutata wange. Taku TV na kule. Tugende ku TV tulange. Simanyi. Tugamente yuwe unonya tata u. Nichama alo. Nivo nichana kwe. Ba. Tomaina bia TV. Mmanyi. Tujirina. Yo tujirina. Wakulirawa. Ya munga wakulirawa. Nicharokodi. Nse nakulira kuno kucharokodi. Kwe nkulide. Munange. Obutufu kubula magezi. Mwana. Afuda singa chana gwe. Mvu ma. Bula. Nesi chaina jengenda. Uriawa. Nkoyo kubwa. Nkoyo kunyuma mama wanga. Nkubye nyo. Hala. Nkubye nyo nkoyi. Dokun. Ye Anna. Kwe nkulide. Kati ate mveko ndagi. Mune kuno kwe nkulide kwe mmanyi. Hala. Sina wangi ina kwe mmanyi. Mama tewayi mtu no mwigo yali anda zenti wae sengo wae jajia. Mpisa. Sina jenda kasi chadamu na kukula gana diru na awe. Onkubize migo kuhusi kuno kufabuto. Kangu. Gwamanyi. Damoku. Gwamanyi nebizibu vyo. Gwamanyi. Gwamanyi kati nange nkweso nye chana kwe. Sima ino hachi na ulimu kwanu kwange. Chagi inda. Ya sigaru na inga aviro woza. Echa mazima ya galu kumanya tata we. Hapa na balala babi liyunga baina bachita we. Ye buza lwachi yeta ina tata. Ye buza wachi mamu gama nga konti muna yoi tata wo bajaja wo basengao. Kati mama. Eviro wozo vya bulo kumuta. Yabula ne watula. Yabula ne mirembe. Omwana wezeze miaka kumi. Buchanga bawa badita mbuza nga kuta yogina kukuchigama chikuatagina ni tata. Ali wano, ali mu makaga kitaabwe. Muna ino za bazadde bafa. Kati chichi nyina nga chijja baba. Zibuchi. Baba nakakwete minuti esatu toyita bachichi. Ah, tewali justi. Ano kusena mazi. Yes, mbali nzi kusena mazi. Ukwe. Obo na omwana yazemu na. Oba ana yazemu na kutawa nyoma nyakuchankala nyanyo. Ah, Natalia. Ah, na leo taina uzivu. Ah, na leo taina. Taina problem. Mazi. Ah, baba ino. Baba nimba. Omfeda. Fasigala wano babiri. Babera babiri. Yene mwanyi na nemuta nemwala we. Ya mugamba munange. Ida. Ana abanja kitawe. Ana abanja kitawe. Eddalu. Ebintu byatakola. Na akakizuula. Chikacha abwe chimunonya. Na kachizula nti mtufu echikacha abwe chileka chimunonya. Embele no mujitegira. Embele no mujitegira. Ngoli single mother. Kolote. Ngoli no mwana. Ngarumu nebi atu kawo. Kakati mkazi watu. Ngali ruda. Yabiju kila. Webi tiwebiali. Yamiaka kumi emabega. Bageza kotu la gobula muno wajibu wava. Kasinema kantungena kaku watampora nyo. Tusogolo kubira ngatuka nyo nyoka. Echa amazima. Tugenda kala bida mugu tundu tundu. Kano kekatundu akasoke dedala.
iranga kagenda kubera ko butundu butundu ngabuna babula nkusaba gwe munangi bera ngo subscribinga kweno channel bera ngo likinga bera ngo sharinga link yenu eri banywanyibo ngota subscribinga atoyinza kutasobola kwekanya butundu buddako subscribinga okone kukadde akali kumkono go ogwaddio oberengo sobola kumanya singa tuba tutaddeyo episode endala ate munange tujira tulaba kanunga bwetukuletera kali kibaita forever nako kali mukubo kaja wano tweya mukubera nga tuba tusaka esanyu lyona kakati ono wewe tubyali emyaka 10 ono nichikugamba ye mama ana jose kali mbanda nga mune jose jose mune enaku zino yankubisa oh okavo yo jose wanangi wow era naye mune mbira naye kuliranga wana edik ali fantabulous omwana oli banange bana kwendo zo chikuba wobe zo zana imone muchikuba muchigala ndafima ye ngamba kutalo zobune to wali wadangamba ko obanna bachinze chaliwo siri na wadde nomu wempita bange yabagamba banna bako tekarawe zotozesa aline kachalike we bati bali bapakuruzi bakwate kuo ne bavayo kati yono Jose gwa damu nyumi zako eh anoze bimuli wano na bito bimpunyira bulungi ne ni no bimuwa ee ni no bimuwa de tabiyunya bulungi Obano zebi muri kibino. Neri no bimwa. Bravo ya cyaro mugimanye. Ee najyatege. Bayita wano bayita wano nkimanye. They have to come. Ah. Ye Jose. Ee ha era bari aho. Aha. Ara. Tukana ye Jose kuri wano. Kuri wano kurabe. Nze mune ngenze. Ee mugira musinda labo. Kuri wano. Kati wade. Ee. Kati wado. Kati wate gedo tanti tuli kuru. Wate gedo tanti tuli yenu. Tuliza kumbu. Haa, tuliza kumbula. Umutima kuba gunda ganti olai kori yenu. Eh? Umutima kwa ngekuliko campus. Nda wanga ita yu, tuliza kubira yu. Mutake tenga tuliza pawa kaa. Ulami. Enyirira jonyirira mwaka huu kumbamu puli ya jika akute. Chikane mwana kwe. Wankulire viso. Yono mama ana. Ebiseera biri ebikadde. Ee. Kakati ira nga bw'oli mulungi nga n'okunya obunya bulungi nze mbadde ngamba nti ii kwatira wano kikanange nabiwunyako ekyamazima nabireze yabiwunyizako nga bibunya bubi ne nga bwonya bulungi omanyi mulaavu oba olina okusiima kye bakuwadde iya nze bwetyo obumuli bwa ntale mbutona mbutona nga mbutona ii najja na musimbula kapeke oh yeah mama ulile biwoworo bikubagana we batyo bali mulavu yabwe nga bachali bana bato none banga limuli wabulo oluvanyuma lwa kasera katono tono yaja na mugamba munange Jose mbade nkunonye naku zino nga sikulaba ah naku zino munange mbera muteza muzeyi mbera mu bintu bingi nga bwomanyi nawe ndi musajja ndi mvubuka waka ee sibira birawo bade njina chenja ati munaye ni nsonge bade ndese jinjagalo kubera nga nkunonyeza ndi ati nsonga ji nkanga nawe yereste ni mwana mulenzi Joseph kichinga tulo kichi chota yogeda munange ndali kandi rubuto wanji urubuto rubuto ki rulwani rwange olimu yagala kunkola ki waliwo ekigambo kye bakugamba waliwo amawulire ge bakugamba nga amawulire gaagaze olwo bagamuwadde n'awulira nga n'omugongo gumulumira mu mutwe olubuto noveriyo nayo nayo noveriyo na nga nsonga ako sima tobeera ng'onnimba ate kati nandi kusanze wange rije tuwangamba tusinkanenga tokyabeerayo onneekweka Jose atandika okugamba naye ebyo atandika kitugenda okukola ogenda kusooka oddeyo waka naye abanange olubuto hampulira n'ebirowoozo ebigambo bimuweddeko kyengenda okukola ngenda yiya ngenda kale kufuna pulaani nga womanyi naye azadde tubagamba mukadde wetumugamba asobola mugamba bwoba bwogambye nanga abange sagenda bagamba saka tubiyingizemu bakulu nsonga eno olina king vijja tewerabira oli ku 0701 era 01091 tuwo komenti likinga sheyalinga ensonga eno embeera eno mwali mugibaddemuko banaffe gye baliemu kirimba bato nkyakumaca tebalina kye balina olimu akyabeera w'abazadde kati yamugamba genda
Encha kumacha ngenda kubanjiza. Ngenda kujia nkuchime. Omwalu olwa agenda. Nagamba, Lindaku. Mama. Lubuto. Mwaka chitufu karimba. Kandibanga mwana akawala tekalimba. Mwuzi Joseph. Wanusisobola kubeera wo. Yagamba nze Jose wawe. Wanusisobola kubeera wo wadene dachika nemu. Yakwata mu obubwe. Nate mave. Ave ku kyalo. Wabula aba agenda. Ngatata sanga chali wa mkwano wa demu we. Kwa liku speedy. Ngo liku speedy. Kwa bao. Wajaja. Angenda wajaja wali just. Wajaja. Auvera. Auvera. Mwini mungo isa jaja kari mba dee danzi tuteo. Mji. Chichi. Chichi choye. Wali. Nite wali mziri. Chichi. Nangendi wane. Ha, nangendi wano. Yes, sina nyo plani. Jimunali. Ate muno yali wa. Nati ntuchu. Ah, oli baby wo. Aha. Aliye. Wekatala ikali waka wawe. Nga bomanyi nawe mbera. Ate go kubera nga ali waka sawa zinatera kubera waka. Kaka choge ndo kunkolera. Ngamenti. Genda yo. Mugambe nti nkutumye. Omugambe nti mwagala bisoko. Nti mubongo ngamviri. Ndo chimungambire ka. Mugwe just njagalo chimungambire ngira bomanyi. Kale. Kale nakulaba. Baya ukana. Musanza agenda lukusu. Ono ya galeta. Ya galeta la wu. Na emiliani yebisa kavera. Ngaloza si mutegere. Ayo, ndibu na uji. Ye. Yebuza buza nga tunuderi. Kumbeze mutegera. Awadaduka. Awadaduka kwa wama. Yangaba zi. Ngulaba wama saji yangaba kambwe na kuzina. Mazimu. Ya kutio kubanga wafuno urubu. Ne chisa chisubo kachitia. Mwana kwebule jomba nyoli mwama gizi. Nuri. Chijia chitio kubei rangatu. Wako zenso vye nene wetio. Wakwa. Tucha asoma. Chujia. Obeira na bazadebo. No mulenza kuwa dorubuto na ya abeira mbazadebe. Wadebe. Kati uyo. Jimua. Akutene kubo. Tu walio oliku. Adu se kuchara akulese. Walio kama. Nyomi uramu jetu nyomi urafena. Ndawa nyomi uragwe weka. Uwa neno onkabi. Yabi mwogele daringa atali mkazi. Sonza bau. Kaya kaya, oh mama, tugenda kubeja runa, kaba una kaba, toya sama. Yemwa bawala babereyo, ku somero, ku kyalo, tofunya rulenzi, lokuwa lokuwa sente. Kati bo maro bafune sembu tonga mudano nga mtu owolera. Kati okufana ero kino kiyige, kiteke mukana akatuka kuninga baluni. Zibalimba bayaye. Abalenzi bayaye mbu. Akulima na kusu. Lala. Gurunensi. Inga tuono nyenyo. Niso soto na bajaye. Saka ki Joseph waliwa. Mweberelemu. Yabi mugamba bambi. Yabi mubuli ya ninga bia mugamba bitufu. Ayu jaku babu. Mwini no kubeira abe gindi za wana bubu wala. Mwaja kubeira. Kubeira ngu mtuna wa kubeira ngu mwesiga. Yadu. Mwenye ngeje we protectinga mu kubeira nga tofuna luto. Jambo uto. Biba abana abazali bwa. Katuna hizo. Katuna chani tubasanga kumusinga babu na abona. Ayu mamu waja. Kati mgambu bia mugamba. Ya mugamba tokeza nuluza kuchoku jamu luto. Kastori wa mwe. Mama waja kula vidira. Kazi watu. Echirocho na enaku ezadirira. Yasiba akaba kube kya mazima yali yesize Joseph n'obulamu bwe bwonna bakola be bakola masonga yali amwagala wabula Joseph muna olw'okubeera nti yali muto ng'ali confused akwata bukwasi kuona dduka ku kyalo kati bwati yakula ekizibu kino ogenda kisima yakula n'omwana we era bamaze emyaka 10 emyaka nga tamanyi talaba taddanga mukulaba ku Joseph Tadangamu kulaba ku Josephu Malirisa Mwanyi na yamuga mneka ngine nkole byange Damu Ngine nkole byange mbate ngenda kumaliza kalimbi kabimbi kangeyo Na kuwate kubo na agenda Mukazi watu Ya sigara anonga abiroza Ngenda kukola antianze Tuwa kuwate kubo netuvuayo Waliba tugambi tubate kucharo kodi Elanga chiri mumpiji Takati batuza mudistrict ye njini Eye mpiji Kwa gama mutawuni Eye mpiji Walo waneno Kati ono ye Joseph Bwati buwafana na mbukuru we Ainama kagali muwano Wow, kulikayo wangi Hey, mkulikeyo wana wangi Banubana ba muganda we Nkoye Anti banange nkoye Ndelesu meroli wadeli koya Oye ni nsima heavens Abala ba kama njidua ngata exhibiti Ako kukala ba Downloadinga app ya yo tv Subscribinga Nonya film jivaita exhibiti Kevuguzo Mune kusundiru bagara senti Mune anti bagara kasente
Ate mama yatukwasa. Mitwalo mukaga kitundu. Bagala mitwalo mukaga kitundu mukaga kitundu buli omu. Sente nga nyingi. Sente nyingi. Mama sente nga mama yaleka sente nyingi. Sente nakaziwa anko wa Joseph. Sente nakaziwa anko wa Ah, mama nawe. Anti nawe. Okusaja gobero wa sente buli sawa. Kakati. Watutamino tutama nawe anti. Temunyiga. Niza abana ba Uganda obasobera. Ono ye Joseph. Kati bwe busente bwe buwampa dulu bwe bubalumya omuntu okutuuka ku. Lala. Joseph gye yadda. Ali mu maka gagano. Ali mu maka yafuna omukazi amunyonyota nga bw'okiwulira. Akasente. Abaana bano mama abo ali bweru. Wabula akasente kaweereze Uganda. Ate Muganda we. Akalya ne boyfriend we Joseph. Nenga Joseph twamulabye yadduka eri bigwera wa subscribing akatundu akukubiri kajja mama ali mukunonya Joseph masongo omwana we yamugambye njagala kulaba tata wange Joseph tulabye obulamu bwalimu abakagalimu abana tebwamwagalira ko ddala bigenda kugwera wa obadde ne King VJ pera ngo subscribing munaye wabula filimu eno nolaba obulango Kubabu adisi, tobo skipinga, kubabu skipinga. Ate munange, oinzo obutasobola kubeera nga tufunamu mungeri ya mwobe ndala. Princess Katrina ogambotia, agambatia Aida, Nabaltanzi, agambatia mwana muwala na hiata hiya. Kwa bali kuwasa ganya midimo agamba atia na nyanzi Dorini mwanoyo agamba atia mbabazi Justina kwa bali kulaba agamba atia Tracy Businge mwe bali kwekanya mwe nabuli omuji akalabira kera ngo kasharingira banno linki jisharingire ko mu WhatsApp groups zolimu sharinga wona nawo ulira wechetagisa Robert Case kutomide ko muganda wange akisampazo Gloria Drandi Denmark King na mwena abakalabye mukama abankumire tudingane mu katundu akagenda okuddako kubaka genda kujja mu bwangu mukama ajira akuma munange mweraba